Banafe aba National Unity Platform bakyagera maaso n'okubanga bongera nabo kikakasa nti Gavumenti ya Uganda yamaze dda okuteeka kamera ekika ekya CCTV kamera zino batugamba zamaze dda okuteebwa wali ku One Love Beach ebusaabala saidi z'emukono batugamba nti kamera zino zigenda wali ewakiso kamera zino zigenda kubanga ziketta byonna ebigenda maaso n'okubanga bikolebwa zigenda kubanga ziketta ebikolebwa ku biichi ya Bobi Wine. Ekigambo CCTV kitegeeza closed circuit television. CCTV closed circuit television. Kamera zino Incase batugamba nti zamaze dda okuteebwa mu bifo ebiriraanye One Love Beach wali ebusaabala ekisangibwa mu Wakiso district. Era nga Gavumenti batugamba nti abakessi baayo bagamba nti waliwo emmundu ezigenda maaso n'okubanga zituukira ku One Love Beach wali ebusaabala ku beach ya Bobi Wine nti waliwo emmundu. The regime intelligence claims that guns and other ammunition are offloaded at Bobi Wine's One Love Beach Busabala late at night. Nti abakola mu byokunoonyereza oba mu bitongole ebikessi wano mu Uganda batugamba nti waliwo emmundu n'ebyokulwanyisa ebirala ebigenda maaso n'okubanga bitikulwa okuva ku beach ya Bobi Wine eya One Love Beach. Kakati bagamba nti ekyabateeseza kamera zino Incase masekati g'ennyanja Nalubaale kulabikanga baketta biki ebigenda maaso ku beach eno eya Bobi Wine. Wabula side opposition okusinzira ku lawyer wa NUP amanyiddwa nga Saasi Mavini agamba nti kano kabadi okwagala okulumiriza n'okusiba Bobi Wine okumusibako ensonga z'atamanyi. Gavumenti egambe nti ono abadde muyeekera ono ayagala kujjako gavumenti era nga lawyer ono bagamba nti jjukira ekyateekebwa wali emagere ku maka ga Bobi Wine. Bagamba nti wano baateekawo kamera ezimu ku ezo ezisinga okuba nga ziketta okulaba ani ayingira ani afuluma ewa Bobi Wine. Kakati ne beach ye ey'ebusaabala One Love Beach wali ebusaabala bagamba nti nawo gavumenti egamba yamaze dda okuteekayo kamera enkesi ng'abakessi ba gavumenti bagamba nti Bobi Wine ayina emmundu z'atikkulira ebusaabala wano n'ebyokulwanyisa ebirala n'ebyokulwanyisa ebirala by'atikkula wali ebusaabala ku beach ye eya One Love Beach. Kakati awo busaabala bagamba nti Bobi Wine atikkulirayo emmundu mbw abakessi ba gavumenti kino bamaze dda okulabika nga bakitegeera bulungi era ne bamuteerayo CCTV camera closed circuit television okulabika nga bamuketta biki byonna ebigenda mu maaso. Era nga bwe bijjidde President Yoweri Kaguta Museveni ng'agenze maaso n'okubanga atandise okulumiriza bannakibiina kya NUP nti be bali mu nteekateeka era be bali mu bikolwa ebigenda maaso ebyokulumba amabaraks aga poliisi
n'okulabika nga bannakibiina kya nuupu kino bagenda mu maaso n'okubanga balumba n'amabaraks ag'amagye. Tweteekateekera akalulu aka 2026 mbw ab'ebyokwerinda abakola ku by'okunoonyereza batugamba nti Bobi Wine mbw Atikula ebyokulwanyisa omuli emmundu n'ebirala wali ku One Love Beach e Busaabala mu Wakiso district. Ensonga ab'opposition gye bagamba nti bino byonna gye binaggwera nga bamaze okulabika nga bakiwunzikira ku Bobi Wine nga bagamba nti Bobi Wine agenda maaso n'okubanga ayagala kutandika bintu bya buyeekera wano mu ggwanga erya Uganda. Busaabala wali ewakiso. Kale nyumba bannaffe aba National Unity Platform bakyagenda maaso n'okubanga bongera nabo kikakasa nti gavumenti ya Uganda yamaze dda okuteeka kamera ekika ekya CCTV. Kamera zino batugamba zamaze dda okuteebwa wali ku One Love Beach e Busaabala saidi z'emukono. Batugamba nti kamera zino zigenda wali ewakiso. Kamera zino zigenda kubanga ziketta byonna ebigenda maaso n'okubanga bikolebwa zigenda kubanga ziketta ebikolebwa ku biichi ya Bobi Wine. Ekigambo CCTV kitegeeza closed circuit television. CCTV closed circuit television